yeya Apple Arrows Entertainment okubeera nga banyweza nate mu bulambalamba. Embazi kiri mu sefuliya. Kalimutaka agamba kyeyagaliza embazi mu ntamu mwe kiri. Emikono taata yakkiriza gibeerewo. Ekyalo ne kigwa taata asituka. Kumbe taata we yali wennyini taata ali tandalaba ekiri mu ntebe. Taata agenda maaso yali awa sipiiki. Lengera eddogo lyengo. Eddogo lyengo. Amayembe bagasindikira mu ngo. Akyali gyo lidduka misinde. Ekirooto the nightmare. Kawoya Media yawandiika firimu eno songa Kimbugwe Sula mwana mlezi DOP wayo songa Tone Blies yekukamera kwali Kimedi Muzaffaru Yenga mwana mlenzi yanoonya ebifo. Soko itaka awo. Mugamba mutya. Mutulire ko wano mpola mpola. Mukuyo lukyalo. Wano wakyuka. Mutusuulidde omwoyo. Mubuze nnyo. Mirimu. Bannaye mujeba. Je tuli muganda wange. Muli mutya. Kati kambuuze. Bwe mubedde. Nimuga kamuyiseke wange olulwe kigere. Kalo omusajja. Fe babo. Mwadira byo.
bano jaffe nnyo. Ne mubula mutuze ku nnyo. Ona embeera. Naddala mba temugiraba. Ennimiro. Nabadde nalima kasooli eyo. Naye enkima zibadde zintwalaganya nga nina okubeerawo. Sebo. Bijampola afunye kasooli omwaka nange mulaba. Kwerekereza. Kwerekereza. Embeera etya amayuni wegali. Nkulu mwada tuze nenga tuli mu bwangu. Ate mu bwangu muzira. Nina ensonga etuleese. Tuze mu bwangu nnyo nnyo. Nina ensonga etuleese. Ensonga bagamba gambe. Ensonga etuleese. Ensonga ya muwala. Abadde ya muwala. Nina abijampola olwawo okutegeera. Muwala ki? Oli omuwala wakuli Katalina. Ono muwala wa Salongo. Eri wansi. Kino Katalina ekyo kino. Kibadde. Sokoleke. Katalina. Katalina owa Salongo wali wamanga mukona. Kino ekimpi ekyo. Okutegeera Abadde ki? Tomanyi. Abadde ki? ekiko nawe muwada nawe olawo otegeera ebyo. Twogera Kino Afunye obuzibu. ekiko nawe bijampola waba haki. Tuba kuluzeere nze nonoke. Nga tusanga kiwala kya Salongo. nekyanyirira. Ekiwala kinyiridde. Nze mbadde mmanyi. Gamanyi tubaawo. Ebijampola naawe. Ekikolo biranye mu nnimiro webuzibu. Okunyirira kunyirira. Kinyirira. Kiwala kino kiba kitambula. Tulaba nti kikinuga. Leka tubadde ne bannange bano. Tugamba ffe tunaffe nange wetuli. Baffe n'embeera mbi. Tuna we tubeera. Ate gwe oli musajja olina kuwazimba. Olina kugunde wobeera kasoli wuyo olina osuula ku nkoko. Tukoleke embuzi. Kofe. Nitira kumalirayo. Kofe. Nti lwaki? Tetukwagaliza mwana oyo omuwase. Kati Bijampola wuliriza kikyomanya ekisingonyirira. Kikyomanya ekisingonyirira ku nsi. Bulamu otusinga okwagala. Kati oli asinga bulamu. Oli omwana alirira. Oli omwana. Olasinga n'obulamu. Ate Bijampola ojja mutwa. Twagala mutwali. Tumukwagaliza. Kambuze. Sokosirike. Mwada nze mbuzi. Sokosirike. Nze ndya kisinaba kutegeera. Kye mugamba. Mugamba Bijampola. Awase Katalina. Obuuza. Kati muvudde eri. Nga muze kutegeeza amawulire gakuwasa Katalina. Ate wabuuza. Ojjukira ekigambo kye nagamba wa? Nali mbanyuusanga. Nga kisagamba kweyo omwana. Nga bwe muwada. Bijampola. Oli bulungi, Bijampola ali bulungi. Yazimba. Niwawe bagagga. Niwe bagagga. Nekati batisa tuwe kumwala wabendi. Saakugamba kintu ekyo. Kakati. Baganda ba. Bwe mba mutindiza okuva eri okujja wano. Ng'ensonga yebalese. Sigenda kubayiwa. Webale muganda. Ensonga nga ngenda zituusa. Webale nyogedde ensonga. Oyogedde ensonga ebyo bwago bikuliranye. Webale utakumala mu maanyi. Bono osikiza buli kimu. Ekyali kyatuleese. Mukoze. Mwana. Abantu ba. Ensonga gye bugidde ogiwulira. Nsonga nkulu. Kakati baganda ba. Ndowooza. Esaawa. Mbadde njagala kukkirira mmangeeri. Mala kujjayo bukasooli bwange. Era temunnenya okubasiibula essaawa zino. Sobole okufissa obudde. Naffe tubadde tuli mu bwangu. Tuba tuli kulunda mbuzi eri. Mwadanyamba tuwerekere ku bantu bano. Tubalinyireko kutegeera. Naye ng'ensonga gye baleese ogirabye. Ensonga nkulu. Kale tubakomyeko wali. Kale muganda wange. Ne mwada. Ensonga eyo gyerabira. Wasu. Amalazeewo. Nagenda ku mukolo n'atampita. Nfumbye ekyo. Yazemu okufumba lumondeera. Jantulye. Endala ennuma. Natalia. Wangise. Gyebale. Kati no mukadda ngange. Tino olinayo ku bumwanyi bw'otunda. Ku bumwanyi? Eggulo bwabaddewo naye ate nabutunze. Kati tewali. Kale mbeere bulungi. Kale sebo.
Bijabu. Ha, mwaga. Ate ngokutte enkoko zaako. Wafunye omuguzi? Mwate wabani. Ate kiki? Lwaki weerabiranga amangu gatyo? Nerabira mangu. Kanaawe. Ate nerabidde ki? Ate nga gwe waleeta ekiteeso. Tetunaba wadde kukyogerako nnaku mbale bubazi bwe ziti. Amangu ago weerabira. Nagga ekiteeso kiki naleeta? Omanya ebiteeso ndeeta bingi gy'oli. Wadda naawe. Twateesa. Nti tutunde enkoko? Ekyokugenda mbakatalina. Eri wasalongo. Kati nazaawo nendowoozaamu. Tugenze tekyokusisinkana katalina. Neŋŋamba omanyi kangobe enkoko ziri. Tuzitwale ng'abagenzi okugula enkoko. Omanyi neerabira. Kati omanyi omaze ozikwata ezo zitumala. Kandeeta akagali tusibeko. Kandeeta akagali. Kaliwo akagali. Awo nakateddeeyo malegeeyo. Omusajja agenda avaako. Wajangu wase buzimenya. Naye kati nze kati kankuvuge kuba kati gweri oli muko. Kati gwe tula butuuzi kwati enkoko zaffe nkuvuge tugende. Byonna bya Katonda. Tugenda bisuula eno. Togenda wala nnyo. Sagala ogere ewala nja kuba sikulaba. Ngala nkulabe ng'olongoosa. Mama. Wanji Katalina. Nebale kulongoosa. Ni munne katulongooseeko. Abugu muyitiridde munda kangira nebaka oneeno mukasiikiriza. Kale ogira omumulako awo. Katakako wali eri. Longoose mama. Katalina, mwana gwe sokojje. Katalina sokojje. Watotula bubi. Waisa bubi nnyo. Kyaki? Yebaliko maama. Yebaliko mukadde. Kale base. Namwe mujeba. Kale mukadde. Kale base. Yebaliko mukadde. Kale sebo. Nawe gyebaliko. Kale mukadde. Mama, tubadde tubuuzaako. Yeba sebo. Olinawo ku bukoko bw'otundayo uko kubanga munaye ke kali mu kaffe. Babagana nti ntunde enkoko. Edda maama. Tukadde anti ka bizinesi tokalaba. Tunoonya bunoonya. Nnoonya nkoko. Enkoko. Ye maama. Nina muwala nga agenda e Kampala. Ye maama. Alina ku nkoko. Alaba mmanjwawo mu kayembe ebaseekaawo. Ajja kubaguzaako. Okay. Tweyanziza mu. Maama toyanziza. Kale base. Katumulabe. Kale basebo. Kale maama. Katalina. Ngudde. Atagudde. Siye gwe kati mwamunonye eki. Sifa bagula enkoko. Sifu. Sibitegedde. Kata turagawa. Naye gwe gundi gwe ebintu byo.
munyo nenga Kanywedde. Ibanga Wano kajja kumala. Banange nonga watiisa. Choka. Banange nga wakutte nnyo ate leero. Taswa tuyitako. Awo kamala. Kati kyoba okola. Twekweke. Genda eri. Laba. Twekweke bulungi. Tocha nawe. Tocha. Mulabe kati nago kyantya. Oh kali senywa bambi. Katono njase n'ensuwa ya maama. Sikineje kukanga bambi. Mpola. Nuutangu. Oyinza okwata ensuwa ya maama. Kampula. Mpola. Ekankuteekeko n'enkata. Kankuteekeko enkata. Ekata niwogireka naawe. Kankuteekeko enkata syavunaanyizibwa. Ekate kinabuzi. Sikaako enkata. Ne olaba nze nagaa kuno likanyama wokiwulya. Tojika nejuzi baratimba nti bayitanze. Mbadde sibijjukira ebyo. Ekina ebisanya jjajja waakyo. Ali mwana gwenkugulire naye program. Ale. Kubanga kyama. Nekwe kulengera kyenkwanga asimanyi kumanya. Laira. Ujja kola mu maaso. Nga neesiimye. Olaba tubadde mu sa. Kyekigana walira. Mukano manyi kabalo fuyisa kompule musolo kundi bubi. Kwetikulireko. So kwate kwano katono nnyo. Kale. Ezitowa nnokola. Zinagamba eri kanyama. Ate kanyango ngamba nze mba nkikwata. Kuso kwate kwano mangu nnyo. Teka wansi. Kankuja kutikero. Kuna kiteka wansi. Tekinabusi. Nebuyandi bubi. Kanyangu yeko mangu nnyo. Niwa musangasi. Nzija. Oluddala nnyo naawe. Mukwano nindako nawe. Sigina lwayo. Nze kangendo onaasanga. Nindako na mukwano nzija. Maliriza. Yakulinda oluddala olinolimba. Kangende. Ajja kunkubira. Nedda kasitera naatera otuuka ewaka. Nedda kasawa neetikiddeko wali. Wait. What is it? Ogoda mbitu. Mwe musekera kimu. Wanji Salongo wange. ennalu Watuusedde eno. munne tobadde yenna munati kanzije nkwanki Kana. njaliyeko wano ku bitooke byo Ndaba olwaliridde bulungi. yeetagisa Endagala si. Kanzikwate njira nga nkola kinga nzibuluza. eri tufunye eyo ndagala Sifunye eyo. tugenda kulya Kanjibuluze zino. tunaalya Tujja kulya emmere gyeriika. Kanjibuluze mangu ku ndagala zino. Tudde eka nga bukyali. engeri endala Ddayo kofu ndala. tujja kufuna Okufuna endala endwa. Temaye abo olulala Salongo nze tujja kumala. biveeko nakulinze bwadda Waninze dda. Okunsikirirako endagala. byonna Byonna. naawe Wandisa. ogende Salongo sina buzibu. gyebaliko oba omulimu ngulabye eri Munnange nennebaza nnyo. era nkwebaza Naye muwala waffe katali. Agenda kuba muganda gwe kantala kuwummula. kuwummula
ebyo nabitegedde ebyo biveeko Salo onina okuyitiramu ekibanga. ate ekirala Salo. Salo nsoko abaana enjala ebaluma. Abaana enjala ebaluma. Leka ntwale enjala zino. Kintu ekimbali. Kijja kumala abaana enjala ebaluma nsoko. Abaana enjala egenda kubaluma. Abaana enjala ejja kubaluma. Funye ekirowoozo kati ate lwaki okinzija Ekirowoozo ekyo. Kati abaana enjala ebaluma munnange. Leka Salo okujja kulabagana ozeeka. kale kanzije Kale Salo. Tujja kulabagana. mbadde nfunye ekirowoozo Ekirowoozo ekyo tujja kukyogerako Salo. Nalongo Katarina. wabula nno saagala weeyogeze buli lunaku onsibeza enviiri nga teziggwa era bw'oba tezimaze tovaawo ogenda kumalako essanyu lyange wala olwaleero ndi musanyufu mwana gwe Kusiba enviiri zigwe tutegere nti enviiri ziwedde. Naye era zo zimalirize kuba buli lwonsiba onsibako 2 3 era olwaleero bw'oba tozimaliriza tovaawo nnyo buno zino okugwa zino buno nabwo. ate essanyu lyempulira oba nkunyumize abankuleke Kisanyu kinyumiza era mwana gwe ndi musanyufu kiki. kati kandukuwe mba ntambula mwana gwe nga siraba mulenzi ate ovuddewo nsuule Sigenda kusuula nawe ntereerako wata mutwe gwo kati gwonna oguyisizaamu. aha mba ntambula mwana gwe nga nsisinkana omulenzi mba nno ŋŋendayo mulaba yampise nga yina yeewombese omanyi we yampise yayogedde naye Katarina sukoje banaye nga mulungi nga muwanvu nga mugogovu ng'ayogera bulungi nga yenna muyonjo buli kirungi ky'omanyi oli omwana yabadde nakyo Sokolwe Katarina ng'ali wano ku kyalo kyaffe. oli alabika ava mu ggulu kuno ku kyalo kyaffe kuno tekusobola kuvaako mu lutungo Katarina omanyi nso okumala enviiri. mba nno ŋŋendayo emboozi ekyali mpanvu gwekola gugo nga bwenkunyumiza Munaayo manyi oli kikwano kyange ekisinga. mba nno ŋŋendayo perusi omujjukira Perusi. oli omuwala oli omwere yalinga mukwano gwaffe Kalero ka Perusi akali waneno. kati nno takyali ka perusi Oli. mwana gwe omwana yagula emmotoka Perusi gwe tumanyi. kugambya yampise nga yenna yeevuga waati ffe tukyali kuno ku kyalo naye abaana bafunye sente oba yazijja wanze naawe kati nno mba ŋŋenda okulaba omulenzi ng'ate perusi tampita nzenna nensooka ne binsobera nenzira eno nentagala neŋŋendewo omulenzi bwe nzijewo ono jjukira ine emmotoka nayo njagala Perusi ng'ali mu mmotoka. jjukira emmotoka N'omulenzi ono bongambye ava mu ggulu naye ng'ali mu. kati njagala nzije ndaba emmotoka n'omulenzi njagala omulaba nensooka ntagala awo ne binsobera naye namaze nensalawo omulundi gumu neŋŋamba owaayi emmotoka ndigiraba naye kati ono bw'agenda nyinza obutaddamu mulaba kati nensalawo ŋŋende nsooke ndaba ono omulenzi ampita naye gw'oli alabika ava mu ggulu si wa kuno ku nsi kati mwana gwe mba ŋŋenda laba oba ki ekyanteze mba ŋŋenda kugwa bwenti nambaka bwati Omulenzi ye yakubase. gwekyalikwe anyumiza gwakoowa nambaka gwe yagenze nantunuliza gali amaaso omanyi we yaŋŋambye mukwano Katarina tosobola kugwa kuba nkwagala nnyo mwana gwe nempulira nga Banaye. bwe yayogedde waatyo neŋŋamba leero nze neŋŋamba lenze byange biteredde kakati nzija ntya okunyiiga
mulimu nno pati ezo sooka otulenye enviiri nakusiba olulala naba nkusibako kuba baaba mulimu ebyokusanyuka otutteko mulimu ebyokusanyuka mulimu ebyokunyiiga kati ngenda mpulira ekinyiiza omwana wange aba nkutte bwati jangu nno nkulage nga bwe yankutte aba akyankutte bwati nga nkubye eriiso liri lye bayita eriiso ngenda okuwulira nga waliwo ankoonako mwena gwe nga siva mu kirooto nawulidde obusungu Katarina leka kunsirwaza Awedde oli kunyumiza kirooto era boono Nakatona mbadde mmanyi obwedda Awedde mbadde manyi byabaddewo omusajja yazze mwana gwe nawulidde obusungu nadde nebase waka mu kakeeka awo kakeeka wansi awo mu kisiikirizi naye nawulidde obusungu Awedde oli kunyumiza nze nambadde ensanyuse ng'omanyi nani ng'omanyi ani anzuukusa ate mmanyi wenkugamba nno ojja natuseka amanya ono simanyi mulenzi ono agira asuubula enkoko ku kyalo ava mutala ki yali atayitamu n'akagaali ng'anoonya nkoko zakugula yenna kali awo katambula kawonyegira bijampola natambula bwati nkwagadde nja kunyumiza nga gwe yadde ne mukwano gwe ono mukwano gwe omulala batera tambula abo simumanyi bulungi kati yazze nankoonako gwe nempulira obusungu era nensitukawo bwenti obanga ye musajja gw'olina okufumba okumanya ebintu ebimu biba bitegeke bwokoogera ebintu ng'ebyo mba sikyakutegeera oba tokyalina mukwano gwange nze oyo atunda enkoko oyo asuubula enkoko azunga mpase Katarina ono ngenze ndi mukkoko akyayi kawomye maama kale Katarina munange engeri gy'oli okugenda ngenda kubeera nga nkusubwa nnyo naye bw'obeera ogenda njagala okwata endagiriro eno bw'otuuka mu kkubo saagala obule nogenda njagala oyimuka ogende mangu nze ogenda kuleta sukaali bwekyayi omukalu mukooye munywedde nnyo ne mukoowa baaba mundabire nnyo tukayo omugambe mutume kangenda obudde bugenze bayi maama ngenda kudda maama tuka bulungi Katarina kale maama mwanange tobula sigenda kubula maama engeri gyengeze ng'obudde bukyali sigenda kubula kale mubeere bulungi kale munnange Bajja badanga badde basika. Bajja bakula. Saizo bala. Bajja badanga bajja basika. Bajja bakula. Muzukuru. Waye muzukuru. Otuse baba muzukuru. Wewawo baba. Songa tu muzukuru. Jajja tuze kwebaza. Uze kwebaza baba muzukuru. Jajja. Wewawo. Jajja business zo akatuke watuwa. Ye baba muzukuru. Business zitambula bulungi. Ye muzukuru. Amakakali bulungi. Kekana akasimo. Bazukuru mulesa akasimo baba. Weza baba. Jajja. Buli kimu nga kiri bulungi. Kale bazukuru ensonga zammwe kasooke bawe ku ntaba Luganda. Kyojja bagoola. Kakati muzukuru ugenda kateera ddala wali mu bizinesi yaffe. Muzukuru bajjajja bakulembere.
Katalina okola ki? Bannange TV yakyankalanye. Katalina ojja kutta ebintu by'omusajja. Katalina vaayo munnange tonzitira bintu bya musajja tonnaba nakwambala wava mu buli direct niwojja ku TV naye ogenda kunyiza oddeyo mu kyalo bulungi wasizooti eno tutufukamira Katalina onswaza ogenda kunyonoona sekwonona naye obudde bunkutte ogenda wali emitwetu ojjewo seetu ogende mu katale ogule amatooke ennyanya n'obutungulu ofumbe envazo zasigaddemu olabire n'omwana byonna nyina obigula ebyo byonna ennyanya n'obutungulu n'amatooke sinnawe nsobola toyinaayo olusuku eno nengenda Katalina eno tetulima Katalina kaŋŋende enkole sigenda lwayo kuba ndireeti naye omwana mulabirire bulungi baba nga tonabagenda ngenda bigula watondagiridde kasi tonaafuluma bwoti ojja kuyimirira wali eno ojja kulengera akatale tosala ekkubo bayi kaŋŋende kale baba tuuka bulungi Asanyusa okubalaba mukuliko amakulu era dde basebo musire musabe basebo ebuli basebo muje balika bane muli mutya tuli eno kuliko amakulu ye tuli baba wasoli bulungi bannange omuwala muli mutya muli bulungi nalo muli mutya abange awujaddeko munyo abange ate mpulidde amaloboozi inalo obutantumira mwana nesagadde kutawaanya salo nsanyusa owange eradde nnyo muli mutya gyetuli esalo ng'onyirira ono oyo nalo omusango webale kulabirira munnange yandabirira oyo bannange muli muki mwetuli nakoma okulaba nga tuli ku kisaawe eri neŋŋamba salongo wange naye owaayi baabakolera amakulu oliraba tunuulidde ekintu kyetusigazza bubbi bwokka bannange bubbi bwokka bwe busigadde era tujja bukolako obubbi bususse bannaye nsanyusa obbalaba muze naalonga ensonga agimpitiddemu akubuulidde ye yaali ono ono nyonyo ogamba ki gyebale kale naye bambi munnammwe gwe muzza okulaba yagenda mu kibuga eyo munne mulwadde yagenda mujjanjaba naye nafunye amawulire nti yawonye kati obudde bonna akomawo n'olw'ensonga eyo mbagumye temweraba ate kendabyeko tewaliiwo buzibu bwanaakomawo nga tumuyitiramu ensonga nga mulindirira olunaku taliiwo naye ate wali buzibu Saalongo ate gwe wetubeera tujja kuba tukwasaganya nze wendi Saalongo tujja kuba tukwasaganya naye baaba n'akalinda bakakwata obadde oga leetayo kukola kyayo Saalongo bwe nkumanyi bw'otandika emboozi bintu byo kati kyogamba kati n'akalula bakakwatirira ketulina obudde naye mutabani kale maama naye
baana akanywadde. Ku muliro guno gandabanga watali fumba kacayi mangu. Senga banamusenga yenga walinga awaga. Nanyenda kuddayo n'entula zange ze muleetedde. Senga nga kiteese. Oli mufumbiro. Kulaba mama. Ane senga. Kulaba. Kale. Ekuletedde okubutula. Bannaye kimanyi obwagala nnyo. Kandeete ku kakeeka. Tutuulire kaawo. Bannaye. Senga balina kagiisizzeeyo gibikiwu gyabadde. Bannaye tuje. Wangi. Nsanyuse okulaba muwala. Kale mukwano. Osanze neteekateeka n'akava mu nnimiro. Omwana ono tulira kaawo esawa zenzigiddemu zino ate obisuula ebintu byange nange baddange neyanzo ndetedde katunkuma anti omwagala nsanyusa okulaba muwala eradde maama oli otya muli muti eyo mukadde ali atya onsuulidde omwoyo mwana wange tuula okuva muno Katalina awe yandekawo gokwe kunsuulira omwoyo leero era kyekindeese entuuse ewasalo nensanga tebaliyo nene ngamba engeri gyenzize kampya eddala ewasenga imubuuzako Katalina munnange mulungi namuwulizaako juzi naalongo yaŋŋamba nti nno mulungi nga bw'omanyi ebintu by'omukyalo ffe tuba tetubawuliza kati naalongo ye yabitegedde n'abiŋŋamba wulizaako engeri gyali obulungi kangende kwa kyekibadde kindeese naye kyekibadde kindeese ndasaba amangu ago nsanze mufumbire eyo nga nteekateeka okukola ki okufumba ku kacaayi nembadde naakava mu nnimiro mwana wange senga akacaayi sigenda kalinda nina obbeereza maate nina ogenda ku luzzi nkima amazi ne maama wange afumbe kansooke ŋŋende kale naye oze mangu sikunogedde wadde ku ffene ekirungi Katalina bwe mbadde njagala owuliza kakyagenda simuwulizangako kyoba onkolera badde nsaba oŋŋambireko maama wo nti n'omutumidde kankuwerekereko paka wali nkomewo omwana wange emirimu mingi omwana ono wabula banange ejjaaga oba neeveemu mukubireko leero oba nange namwagala era ye musajja gwe naloota luli oba naabampapye naye kamukubireko Alo sebo unajaka siga cyane sebo ona Katalina yenze mnange naye nesimu yababa tulina gikubako yenze nja kukubirangako wanje wano nga sisobola banaye sisobola kujjawo bye babiŋŋaana
k'omusajja yenna amasoma sikulimba okakasa twakitugenda kukola Emyaka kale ngenda kujja ngenda kufuna olunaku mangu nzijeyongulabeko kale sebo kale awe wootyo naye ngenda genda yonna yennyini gwe nalutaka katonda amaze namundeetera genda oba ngende ddi kaneetegeke Abeno. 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 Yegwe mwansansa okulaba kalibu mukwano nange okusanga webale kujja mukwano siweta musewa bulungi mwana gyebaleko kalibu tuulirako wano mukwano kyokka mukwano webale kujja kunkyalirako mami maze nentuuka omaze n'otuuka kuliko ekkubo tabikuzibwalidde obadde ndese mpaka nokimanyi nti nina omukwano mungi gy'oli situka oguwulire situka owulire omukwano gwe situka owulire omukwano gwe nina bebi owulira owulira amazima nina omukwano mungi gy'oli tekyontwalawo eyo Katyogaddewo lwaki? Kakati mukwano okimanyi ngenda kati nga webale banebe byonna byonna nsiimye kale nno nina kyeneerabiddeyo kiki kyerabidde amanya eggulo nadde ndaba tv ewakae nagenze nendaba omuzungu nga kabali babikola katojja kunjigiriza kakati mukwano mbadde nsaba nina ekirabo kyo okakasa kirabo ki ekirabo kyennyina ekirabo kyennyina kiri wano ekirabo kyennyina kya ssimu okakasa ngenda gikuwa bw'oba ogenza onkubirako bannange kakati bw'oba otuuse okakasa yange eno yiyo beera ng'onkubirako nenga weebale olidde mukwano naye nga weebale buli kimu kakati engeri gyekiri nti ogenda wali badde otereezaamuoko omanyi mukwano omukwano gwe nina mungi gy'oli okakasa nnyo ate bebi tomukyawanga sisobola bwogambye
wano tuuka bulungi n'ekirala n'okujjako ewaffe ne bakulaba nja kujja kakasi ngenda kukubira simu ate nawe bw'otuuka nkubiraako kale bayi kale mukwano kyawe mpola mpola kale ngenze naye ngenze ndi mugumu madam bye auntie bye sinabala kulabya enzannyo ntagako mina ozannya ebirala kiki anti katira nzannyo naye nga kiki obulamu bwe buli ino mwekwesekwese mwana oba sitole ki naye nga tubeeramu era walijjaka walina busekisi obubuuzizza ennaku zino mwebasojja kambabuulire mubadde mukimanyi kano akaana kano kenabadde nako juzi wano kabadde kakyalina embuzi yaako kyewuunya oyinza kuŋŋamba kyakanasanze kakyali mbeerera naawe nina omukisa 5 kikabira n'akaana kino kyotegeeza bulaba budde bwolabye okusaliraoli olwokuba agenza omuzanyo gugondekedde katugoyagala okusaliramu agenda najjaka gyageze nange mukope wesonga nnyo mukwano naye songa olunaku olulujja nga nkutaddeko empeta Kabanaye abasajja tugamba oyagala kunkuba mpeta bebi njagala nkukuba empeta ekyo nga kigenda bakirungi ogambye bebi omanyi kyengeri gyenkwagala ate nze nsinga okwagala nze bwe tunaaba twekuba empeta tekigenda kubanga kiri masi webale nnyo mukwano njagala bukye ku makya nkuteekeka akawejja kangeze Natalia wangi mama nzizizaamu amaanyi entamu ozikuuse zitukudde zikuuse mama zonna zimasaamasa nawe njagala obeerenga mukulu wo bulesi yankoze naawe kyenjagala okole okitegedde ozikuuse nno mama nzikuuse zitukudde Katalina. Katalina. Ndaba obasira. Katalina jeba. Njikola. Nga wonyiridde. Yogera bitono saawa zenina tezimala. Ndi bulungi. Excuse me. Okola kyekyo. Yono yennyini. Wabula omanyira. Gwe Katalina obadde okimanyi nti ngenda kuwasa.
Katarina njogeddwa. Gwe wasenze. Byonna byawedde. Laba bw'ofaanana. Laba empale. Laba amasaka. Nva kukola gwe tolaba. Ezo zibanga. Laba ebikutiya. Mbwe wasenze Katarina. Ego okumpasa. Umbirwa gwe wakiringekayo. Nankuba eddusu. Akomyeyo mama. Nali nkumyesinga. Tubadde oyiza olutuuba batandise okukoka tingambye ku myesinga Wakankopye nakakopye akaliwa tatoze tata wazze noteeko kateba banna omwana neyaze n'oluzungu ekibuga ate tokimanyi Katarina jangu tule wano akunyumiza kibuga muyigiriza n'oluzungu omuyitiddemu ono omwana kakati abagenyi bajja wano ne bakyala abagenyi abagenyi abajja wano mwandyako embaga nga sitegeekulyako mbaga oyingiza genda mpola mama mwandyako ennyama nedda nenammwe muli naye sifaayo eri gye mbadde ndya nga buli taatawo yagenda okugamba okuze era otuuse abantu bakwegombye sandiyagadde nebooleke ekyomukisa omulungi ofunye abantu abakwegombye abagala okutwala era akaseera kano kobaddeeyo mu kibuga twafuna abagenzi maamawo babadde akubuulira ekyomukisa omubi tebakusinga naye ngaate bantu bafutamate kibeetaaga okutwala emyaka gy'otuusizza myaka gyakubeera neewo naawe obeere mufumbo obeere n'amakaago olidde ate munnange tunaabeera naawe okutuuka ojja kuva kati onoobeera wano kutuusa goloza maamawo namusiŋŋana yenkana kati gwe naawe genda weeyagalye emakaago kakati ensonga twagyogerako era ffe ne tukkiriza ne Katarina olina okweyisa obululu ekyo ekyegyo kikuveemu owulidde olina okubeera n'empisa olina okutuweesa ekitiibwa nti Saalongo Matiya omwana eyajja yeeyisa bulungi ffenna ffe tujja kuba tufuna ekitiibwa nze ne maamawo n'amaka gonna era kogezaako ne weeyisa obubi ojja kuba otuttattanye ng'otoonoonye olina okukola emikwano tolowooza nti bonna abajjeewo mu mikwano gyo olina okulondangamu emikwano mituufu eneeyisa empisa byetaagisa owulidde emikwano egyo tegigasa nnyo londamu akuwa amagezi amalungi njagala ofune obeerenga maama